Ali ku video call. Akyali ko Hello. Ogamba otya Metrini. Oyina akazigo. Metrini ono omusajja mufumbo nkugambirawo nga bukyali nze akyali omuwulu. Si yonna ekimanyi nze akyalemedde ku lujja. Metrini nze mukamukunja. Lwaki onnyo Tuli ku video call. Lwaki ne brother uno tuli naye. Polo tuzipime bulungi Metrini. Fatavulare. Amalya hulambula fare fane hoze ku office. Tuseeko wakati. Baza ati banazitwala. Sawa abantu bafa batulaba tuli mu kupima poloti. Tuli n'omukulu ono. Oli mugambe mwanyina mu. Omanyi twaganye sometimes okulaga obweru fumwe mubeerawo. Tubeera mwalo busana. Busana? Busana side yetu Tongola. Tongola yewe. District kwegombulula nyenga. Gwe gwanye erinnya lyose. Namonyo Rogers. Namonyo Rogers. Oli mukulu omuto. Muto wange. Ate blaza. Sembirako ko wano kati ninyo. Gwate gwe gwani erinnya. Oyingereko ko wano mukulu Bernard. Gwe mukulu Bernard. So oli nawe mutowe. Zino bazitutte ne walo zigiye eriranye ze batugambye. Tugenda tulade ziranye tupimezo. Pili. Abantu bayegeze kinzo okuba ate nga tukkanyamu. Abakoba abano abakoka mbajje wano mbaserengese nako wali ku mansion bamanye we tugenda obeera tuva wano tukkirira. Olaba we tubadde tugenda osanga poloti zonna nga ziweddewo na wano we tuli ndowooza olengera nateekayo luli akalango naye zino zonna almost bazitutte. Na wano tufunyewo zino mukama kisasite nate tebannazitwala ate ziriraanaganye ziri bbiri wano woolaba wano. Tulina Kifuma Namyoya tuzze okoma okupu estate ya PN empya Mukunja mulaba. Wantu abagamba neiba wa Mukunja tuzze okupima. Ndoza batugambye zino wezi 2 oyada ina gata biru. So tulina abantu abitwagala okulambuza luno lukuba. Twagamye kupimemu. Abantu like ekintu kiwera so osobola okunula side nawe blaza nawe nojja n'olaba side yenu 19 topima 2 kwana zino ziri futi 2 36 so bano oli mwanyina mu 7 years 7 ono gwe tuli naye yangu side tuli mu kupima poloti tulina wano abagenyi bafa abazze tulina mwanyina fa akolera emitala mayanja asingise abafamile bajje bamuyambeko okupima poloti tugenda kupima 2 kwana poloti 2 kitegeeza kaina kubaawo basanze kyayise embuyisi kakitegede wana wena kuba 20 then tulina kupima endala naye kati gende eri side boat tambula bote tupime wana eno obuwanvu obukiika futi za 2 ndo za muzirabi tulina abakulu bano bayise side ya Mukunja tuli mu kupima poloti tuli mu kupima eno bagitutte walo yagitutte eno yeriwo ate eri egidirira neri bagitutte mwade mwagala 2 Mukunja bade bagala 2 nga zeriranye ku mapu ziriwe zeriranye kadama ebyembi poloti bazitutte zino oyina anakirizo zaawula akyaliko kusima omubuuze kyobola tubagamba abantu bagwiye nepima tupime katupime eno tupime nga etulaba eno ziri 4 in fact ine yitamu munkono obutundutundu oziraba futi zino ziri 4 futi 4 ya wanayana gaweze gayitamu munko n'obutundutundu 7 zinana tunuza side eri kamera kabeka idego tuli mu kupima naye bano bituli okupima nabo bayina sister wabo yabasingise bajje tulaba estate ya feno okulirana ewa Mukunja katudde mutupime na I think kanzijao
tupime eno because waliwo eno nendala eri simanyi oba nakikola atya ezeriranye like ndoza mukirabye esete twakagirangira wiiki emu ne plot kumpi ziwedde wano kulya ne wa mukunja bayitawo namiyo tutunzewo milioni 2 n'ekitundu so bawuliranga ntulina we tutunda ng'oyagala okugula jangu ogule tugenda kuba kibi nnyo naye wakaluba tulina estate endala eri emayanga bwaba yagala zeriranye nga tugenda emayanga nawo walungi 19 18 akatu katuuseeko wakati wanonga muyitaayitamuko bagipime batya sayidi eno yes waliwo ezeriranye awo 2 ezo tebana bazitwala ku mapu baza tebana zitwala sasa abantu bafa batulaba tuli mu kupima poloti tuli n'omukulu ono oli mugambe mwanyina mu omanyi twaganye sometimes okulaga obweru fumwe mubeerawo tubeera mwalo busana side yetu tongolo yewe district kwegombulwa nyenga gwegwanye erinnya lyose Namonyo Rogers oli mukulu omuto ate blaza simbirako ko wano kati ninyo gwate gwegwanye erinnya oyingereko ko wano mukulu Bernard mukulu Bernard so oli nawe mutowe zino bazitutte ne walo zigiye zeriranye zibatugambye tugenda tulabe zeriranye tupimezo biri abantu bayege jikinzo kuba atenga tukanyamu akopoloti zino so tugambanga abantu kugula mugule boboli esindi ku muntu ajja kulambulire so n'abakulu bano waliwo mwanyinaffe akola mirimu ki yali mu kiyumba ali mu kiyumba housemaid beta bakadama bakadama katubaita bakwinti bakyagala baita bakadama kadama tupime zino omaino yo naye kadama zino 2 eno neno eno neno okay kati jangu blaza tupime kandikire ko eno wano kwa zinakuba ana kwana betuzigata 2 zinakuba ana kwana 17 18 19 2 gagano wano gakonye awutaddewo bulungi futi 2 gagano tugende tu akati yambuka bwambusi bwe wali obuwangu poloti bwetulanga gulirawo ezano zirangidwa wiiki emu ne wiki nabana kuwera wano wali ana zirabye zizo futi ana kati ndoze yo girabe nga bweri kati ene kitegeze kimu ne wali kati ina kupima wano we wati yalwa kye tugattanga te kati kola genda bugenze tupime paka eri gagaterumu ana bwetulanga milioni 2 oba inako emuteekayo deposit bw'otateekayo jagenda okugira oti nga zikoze eki nga ziweddewo 39 ozirabye ziri ana sayina kuba 40 by 40 okitegera ogirabye blaza wange the good thing now ine simu yokwata zina kuba ana kwana ina ekirala ky'obuuza wano bayitawo nakifuma namyoya kolansi omulabe etumulese boda bagyeko meka okuva wali okwambuka boda boda mukwatiddwa esane muwongeramu 12 naye nga wali wanusu 10 evaali ku kolansi naye nga abalese bali bameka 2 tawuni ya Gondi ye nakifuma tawuni eri awo ndowooza mugirabye wali eri boyagala okulya enkoko bookya emikyoma buli kimu kyonna so wano bayitawo namyoya ono enyini ono yomu kubasooka okugula eno yegwe bayita mukunja oyo ewuwe waawo wali maaso bumbama nga tujja batwalawo wali okubuka ennyumba wewa mukunja oyo waabeera so system mugambe mutuuse wantu mulabyewo tugende bugenzi ku ofiisi musasule kuba ndowooza mubirabye bwe mukola ensobire mutagisasula kati ndowooza muzirabye ziri zitutabanyizo zipima kuba wano twalangawo egenda kuwera wiiki paka eri ne bazitutte ezisinga obungi kati so kyekyo bwekityo so abantu baffe mujje tugule bwe tulanga jangu ogulirewo bona batuguliddeewo batwala tulina wano nakifuma namyo wano wagenda kuggwawo kawasidde ndowooza ziringanga oloti obanga 4 5 teziwera 7 tulinawo eri bayitayo batakadama gye tubali twambuka
ali kusimu bayitawo nerabiddewo erinnya nakifumaani nerabiddewo erinnya tuyina mayanga mu tawuni era nawo tutunda osobola okujja n'okola ki osobola okujja n'ogula kale tuyina kifuma namyoya tuli mu kupima poloti kugula kati maama oli mpozi sistawo ekkuba erituuka ewoli olirabe anti waliwo liri erituleeta bwe tuti kati lino oliraba lino wano tutundawo zino ziri fuuti 12 zino za kkubo kaide weyongere mabega muberinga lino liba kkubo kati lino ekkubo nga bw'oliraba we lino liyitamu kati mumutwala zino bbiri waba wamu noli alina so muva ku poloti esooka eyokubiri eryabu lino kkubo ndowooza oliraba enkuba olutonya amazzi nga gadda waggulu otwala paka kawuzi kali gwoba oweddeyo naye kati bino ebyajjolo zizo 40 muzea ziri 12 za kkubo kitegeeza wobeera ozimba emmotoka yayitawo bulungi mweyongereyo mukalage nga mwine omukyalo linga mwali alage ekkubo lye erimutuusanga bwiri omukyala gwe tuli naye ono gwemulaba sisita wa mwanyina tugenda ku office wetuvaano tugenda ku office bamuyita metrin baze kulambulira metrin agule ayagala kubeera nayiba wa mukunja wuuno tuli naye wani naye ne brother abanyonyola akyaliko ku simu ali ku video call akyaliko kati waliwo ne jovi wuuno oyagala mu simu eri oyagala omwana hallo ogamba otya metrin oyina akazigo metrin ono omusajja muvumbo nkugambirawo nga bukyali nze akyali omuwuulu si yonna ekimanyi nze akyalemedde ku lujja lwaki onyoloma tuli ku video call lwaki ombiya tuli ku video call ate nange nina akazigo nawe okaina sisters ze janguko waneeno batulaba wano mufani sister janguko waneeno bambi tonzi tombiya bamuyita Kadama's voice ne brother uno tuli naye polo tuzipime bulungi metrin watavulare wamalira khulambula fare fane khutse khu office ubone video ne birame menya khukana area siri mbite banga itawuni iri ahwembi ate sifo siri estate sinoza muri bakali mutsaho bakali luande nufana ayo aitse na mweta kale sisiri sibi mumyengenda ta ate sifari banobone tsiporo tse abantu bano bekula abandu abanga mutsaho abantu bakali ari fresh bahali esiro tsiporo tsingali ari fana manya mumbuke fiti nabeta uno banga nabone bari sifura batsikula asinga mwesi muombeha bamutsaho basitwa abantu bakali bari byese bye pesa ay matresa ha ne mo hosote mbari semsani saba ino marugo arbu na ibu bili ngani la man sembera koko wanene polo kyozira byotya wanene amasanyalaze mbayinimba balina newono bagenda simbawo omuti amazzi boweeri wali tugenda gendawo infact wano genda mba neiba abo nembabuuzaawo amazzi bowa wali ono omukyalo getuyise nono wabeera ono ali mukuzimba wali enyumba yabadde gyaba ku social media nawo tugenda genda bamwaganawo mulabewo
Kuba omukyala olulambula yedda. Kuba lwedda liri batuusa n'eryagaawukanira wali. Ekkubo ngamba amakubo. Gaawukanira wali eri amalala. Amaduuka. Ddere kuba kati wano wali situka. Awo tewali kaduuka awo. Tewali yadde. Nira kuva ku kubo wali siwala. Kale n'ekirala omuntu wojjanga wano bw'abeera azze. Kati olinda mulala kola dduuka gwe likole. Pozi ngoba toyagala bizinesi. Olaba wali eri nnyumba ogiraba. Waliwo abala tujja tuka wali waliwo omukyala abeera yali abeera Busaabala. Tujja tuka wali eri omulabe. Ekitundu kasola antu wano balaba gano maka. Gano maka. Enyumba ez'ennyumba bonna bali galiwo ennyumba. Jukira no buli abula azimba. Tewali nti agenda kukolawo bafaamu. Bazimba kwebaka. Zino zonna poloti eziraba nga weziri wano. Byantandikira okuzimba. Kuba ndowooza ozirabye baziguze. Kati endala wano zetulina ziri eri olumaso gye tusoose eri. Waliwo n'endese. Naye mu zonna kati ziranye wano zino ziringa ng'ezibadde ez'ebbeeyi. Kuba wano wabbiri kitundu ku 3. Okitegeera. Waliwo endala ewalala ewali n'ebbeeyi endala n'endala n'ezi miliyoni za 2 zikisinziira. Nze wano enkulaakulana gye wali okulaakulanira. Kyali wange mba mwagala wange. Okitegeera naye woba nekyaliwo wabaawo kyogandinze. Kati wano speed gwe waliwo kuba ngambye eno woba ogoberera internet zino poloti bazisenda lwali lwakuna ku lwokutaano neteekayo video ntugamba poloti zizo 2 kitundu jolo. Lero lwakota mbadde mwagala zirabye nti bazitutte. Kati olaba naziri zetubadde. Fact map yazo nze nzirina wano eno. Map yazo wano nzirina zino poloti twakazitundira bbanga lya wiiki emu. Mujjadukireko ku mansion yange. Era nze kyendi sure bwe mutagisasula leero kizibu nnyo komone muzifuna nga zeeriraanye. Kuba zirakaze zeeriraanye. Jovia yanumye. Jovia nawali yalemererwawo yangamba mukaninde mu wiiki emu. Yagenda okujjanga ziweddewo kati na zino ate zino nayadde manyi zigenda lwawo. Olaba green. Buli wolaba. Nezimu kuzinira bazitutte. Kati zino zamu zituva okulambula zezino. Zino ziraba zine bbiri zino. Yakuba ne tuyimiddemu lyerimu. Liri tuleeta okuva eri kali bwe kati akatuleeta etujjidde mu kaakano. Daddy jadukireko ku mansion wano. N'ekkubo liyitamu lirino. Tukirlewa. Zino zonna ntwale. Okitegeera. Ewantu wano walungi wali kkubo okulya speed essomero. Wali wenyini otuyambukidde otwali parkings egy'essomero. Galiwo abiri waliwo primary ne secondary. Kolansi y'abambusa ttaka mulisanga wanene. Oba okitegedde. Bw'oba oyagala okikakasa temusasulawo leero dde enkya. Olawo obona zifuna nga ziriyanyi gwe kigezese easy. Kiraba. Kale abantu baffe abatulaba omukyalo ono azze mwatutegedde mutya. Kati nga mukati nnyo kayibu. Mwatutegedde mutya ati like olina okulutiza ba mwatulabe mutya. Twalabanga mu bulango bw'ensi. Ate mwongera n'ekifo ekirala ekirungi bwe kiti kyo kitambula mangu. Ekintu ekimu kitambula mangu. Mwatulaze nga wantu wasaba bulungi. Era balaga nga wajja kubeera walungi. Akubeera nanyiniwo wenyini ali kugula alimunsize bweru. Ali bweru ya. Yandibadde okwo naye n'alaba wansi we tulye. Zino screen eraga kirala naye ng'ala si wabi. Era nti ekifaananyi kyo kikyukamu. Kikyuka naye gwe abazze gwenza otunula n'olaba. Kalidde tunuza wali. Naye bwe yomulaba ennyumba ogiraba. Abo nafa abagenzi babaguza. Genda okutulayo. Zizo ennyumba zino ziraba oli walaba watamba tugenda gendawo. Oyo gwe ba contact nzo kujja mu kunja. Yasooka okugula eno. Fere tukola neno company. Ne twasooka kugula. Era yakolagana kyaka n'oyo. Yakolaganye n'oli direct. Ne ffenna tukola ffenna. Oyo waawo gwe twasooka kugulawo ne tuddamu tugula ploti ey'okubiri. Nze mu nnyini nagisa. Naye kuno alinako ko ploti? Alina. Gwe tugenda weewuwo wali mu kugenda. Ali mu kuzimba kalina. Era tunatuukawo gwe buzo oli sister wo yabiraba amanyiwo. Naye yeewuwe. Waliwo polisi zali ziweranga 10 twamala zitunda bo bagula milioni 4 ewoli ewamukunja waliwo yaje kuvanyuma ngagula milioni 6 nze nagezaako okuperereza betuguzizza badde mbatunde nga ndyako enjawulo ya mitwalo ameka bonna baagana bw'oba oyagala oba wakana tugendewo gwobeeko gw'olamuza olaba lwana akuguza bali mu kuzimba ye mwennyini azimba ali kuzimbawo kakalina oyo yes wono omulala naye bali mu kuzimba naye bagenda tandika kuzimba
Abaana bagula nga bali ebweru omu tasinse n'abantu baabwe ne bagula n'agamba mu nnyambe ko taliko okuzimba n'azima agenda okugira ennyumba ekoze ekintu. Gwe kati kola bw'oti nje ku buli kutuusa tambula wekka ogende ojasanga osanga ennyumba emu gy'osanga obabuze wange wafunawo okyogere naye nga gwe mukyala munno ojja kudda ng'olina ansa. Gwenda wekka osobola ogenda wekka n'obabuuza oba gye tugenda baako wookyama gye baliko ono kasa agamba nagula ku jjolo bonguze wasasula otya mwagula ssente mmeka baagula miliyoni 1.5 omwaka oguwedde mwezi ng'ogw'omukaaga naye essaawa yakakati n'oba ofa kazibe billion tetukuwaawo gwe nga bwe oyagala okikakasa tosasula leero dda wiiki ejja olaba onaazifuna nga tubawadde ssente tugenda kuda tuteekawo akasaini akalaga nti waafu nakati tusobola oteekawo bwemubanga na ssente mulina nakati tusobola okuteekawo naye ate wano newoba tobutaddeewo already ku maapu nga bwe tuzikolaze kubera abasinga olaba tebabuyinaamu oba mubagenzi basimba obuyinja buubwo obumu tebuyina tebuliwo naye tusobola okufuna empanye tuziteeka oba obuna babusasudde bola tolaba obuyinja bwe buli oluwanyi luli empanye ziizo kati wolaba twajja akaguya baba bazigasse namwe wano wemugula wakagwa kalima kataawo kalaba nga tukajjamu nga tugiraga nti tugigasse nga bulaba wali wayimiridde kati neziri isooka likukobe ziri bbiri bazigasse nazo bazitte oba kitegeerayo kati ate oyo bw'aba tugeza ali mwaka gw'ogusooka wanakutuukira mwaka ogwokubiri okukomawo wano ndishuwa gye bawuli miliyoni zisukka ettaano wanaaba aguze miliyoni zizanaabaguze maze emyaka tanize gwakusatu wegunaggwerawo puresi ono ejjabba emaze okyuka ewantu oguza akadde kamu mwaka omulala munabaana batandise okuzimba abagenzi mu 2 oba mu 3 ate era ayinza bataludde kuzimba kati agenda atandikirawo okuzimba naye era wanaatandikira okuzimba kuba ndi sure lwa bagendo tekirina buzibu n'ebyokuzimba era tusobola okukolagana era mugenda akolagana olidda singa ate kijira nnyo mukunja waba amanyi mukunja nange amanyi kuba tubeera ffenna bwe tuti kale abantu baffe abatulaba tubalambuza mu kyalo nno ko baluuluno tuli Namyoya tutunda poloti osobola okufuna ku namba y'essimu 0706 79 4729 tulina namba y'MTN 0782 95 25 sindika omuntu wajjalambule osobola okulambuliza ku ssimu osobola okujja gwe munyi obanga oli mu Uganda n'ojja n'olambula twesige ogwe teyagenda kutataaganya endagaano enkolebwe nammwe abaagala ebyapa bwe biri wano mu Jolo Property Consultants kasita onkubira ku ssimu oba n'okubira mukunja nze mukunja yenze kale nze so